batusanga tweyagalira kuno ne bajja ne batusalako bajja n'amagato gaabwe n'obusato bali buyulise ku migongo ne tubasembeza bafeera bakadde baffe ne tubeesiga ne tubakweka mu kapanga ne tubafiirira alya ne lumonde waffe twali bagaggabe bamalawo ente zaffe bakke n'amataka gaffe negye twali twaziika bantu baffe bajja ne babasendawo kati bawamba baana baffe babatiisa nti buli ayogera mwana amazima abeera wakufa babakonye obulenge n'abamu babase babasudde mu bitogo batusiga mu katengo okujjawo bino naffe tubaddize katengo abaana bawano temuba katengo ekisibye kyukakyuka ke katengo batufuuga bumbula lwa katengo labe tutya ate be basinga okubeera n'akatengo abantu bakuno temuba nakutya ekisibye kyukakyuka kwe kutya batufuuga bumbula lwa kutya labe tutya ate be basinga okubeera n'akatengo baleeta ne kafyu ne tumugondera ne bamukozesa okutubba n'okutucunya bajja ne mbufonda ne batucambuwa nga mabala gabagaga goma tugakola obutali bwa wansi buba bugale Je baleko baganda bange kansuubire nti ate mwenna gye muli bulungi nange gye ndi siina nnyo ttabbu. Badde embuze kaseera kanene nga mbadde sirabika naye ate tubeerayo tugezaako kwasaganya ng'ebimu ku bye twewala kwe kutuuka mu myaka egy'obukulu tufaanaganeko ate ne bakadde baffe osanga omuntu abadde alwaniridde ekintu okumala emyaka emiyitirivu wabula ati the end akuba akasente kaba kazze n'asalawo n'atalayo ekyo kyadde ayimiriddeko okumala ebbanga lyonna. Ajja kwewunyayo ng'omusajja omu yagamba nti yalonda embwa then n'agulamu bye yagula naye nga yali alwaniridde yali ku sayidi y'abanyigirizibwa okuviira ddala mu 2000 but at the end n'asalawo n'atunda reputation ye okusobola okufuna sente. Then omulala yali abaddeyo ebbanga ddene nga muyimbi ayimba ku sayidi ennyimba naddala ku sayidi ezinyigiriza abantu but at the end naye n'asalawo n'atunda ekyali aniridde okumala ebbanga. So byebimu bye twagala tusobole okwekolerera tubeeko kye tuteekawo ate okusobola okuziyiza embeera eyo osanga mu myaka egirijja. Omwogezi omu yagamba yali Socrates yavaayo n'agamba nti abantu abamu ensonga lwaki balemererwa mu kifo ky'okuwangula bawaayo ekyo kye baagala ennyo okusobola okufuna kye baagalamu ako akaseera naye ne beerabira nti ebintu ate biri long term strategies enkulu okusinga short term strategies. Njagala okusooka okubuuzaako ku bantu ab'enjawulo abalina bye batuuseeko Katonda w'amaanyi nabasobodde okufuna ebizibu eby'enjawulo tubasabira Omukama ate abeere nga abagumya musobole okuba nga muyitamu eyo embeera ate mwe muwangaalira. Waliwo omusajja omu yali mutambuze yali atambula n'atambula n'atuuka ku kitundu ekimu. Watuuka mu kino ttiimu yasanga nga abantu baaliyo bangi naye nga baali baafa bonna ne baggwayo nga waliwo obuwanga bwonna bwatuuka ne mementuka n'atuuka n'agamba nti naye ddala Katonda wabanga gy'ali nga n'okuzuukira gye kuli then abantu bano ali bazzaawo atya. Wamaliriza okukola ebyo yali ku ndogoyi ye era yavudde ku ndogoyi ng'atudde wansi. Katonda n'amutwalira mu mbeera awo wennyini we yali. Wayita ebbanga eddene Katonda n'amuzuukiza. Wamala okuzuukira gwe yasooka okuzuukiza ng'endogoyi ye ekyali awo nga yonna yasensebuka amagumba. N'amubuuza olowooza wansi awo mazeewo bbanga ki? N'agamba
badde nakeebakawo ssaawa obanga lunaku lumu namugamba wansi naawe tunula ku ndogoyi yo weefaanana ng'ona n'amagumba gaasensebuka yalina ebyokulya bwe yalala bwonna nga bwavunda ne buggwawo. So kano n'amutegeeza nti omazaawo wansi emyaka 10. Yali agezaako okumulaga amaanyi ga Katonda. So mu mbeera zonna mwe tuyita tugezeeko okukimanya nti Katonda gy'ali. Yadde akaseera kayise nja kwagala okugezaako okwebaza bonna abasobola okumbeererawo ku bizibu bye nafuna ebya muzeeyi wange n'asaba baasobola okutindigga olugendo okulabika nti baagenda ne basobola okuba nga banziikirako. Muzeeyi wange yali mukulu mu myaka nga 85 era nsuubira nti omukulembeze omu yali owa Nigeria bamuyitanga Ayubu Gowon. Uganda weefuna olukiiko nga Idi Amin yali president okutuuza olukiiko lwa Organization of African Union mu 1975 July nga 28 lwali lwakubeerawo mpaka nga 3. Ayubu Gowon wava e Nigeria okujja Uganda otulamu olulukuŋŋaana eri gavumenti ne bagiwamba. So muzeeyi wange yali driver we okumala ebbanga lyamala mu Uganda okutuuka yava e Uganda agenda e Bungereza nakati gy'akyali gy'awangaalira. Saate era n'ekirala ntuvira ddala mu luse oba mu lulyo lwa Nkooyooyo ng'eyatandikawo erinnya lye bamuyitanga Kajiri jjajjaffe mu mwaka gwa 1885 yali omu ku bajulizi Mwanga be yali agenda okwokya. Naye Kajiri oyo yali musajja mukubi wa kigo. Wabeera omukubi w'ekigo baba bamaze okubawanika ku bigundi bagenda kubyokya oba mbiyita entebe ku abooki babawanika nga banywa yabasuula mu muliro. Mwanga koolo olunaku waliyo ekigwo mu lubiri basajja be yali asigazza abaali bamukkiririzaamu ne batandika okukuba ebigo naye ttiimu yalezze okuvuganya basajja ba Kabaka bonna babakuba ebigo ne bamalawo. Mwanga kwe kubuuza musajja wange Kajiri aliwa? Namugamba y'omu ku bajeemu ssebe era bagenda okulabika nti bookyebwa. N'agamba mugende mumuleeta ne bamuleeta. Kajiri akwata mu kigo buli gwe yakwatanga ng'amuteeka wansi. So Mwanga n'amugamba nti gwe nkusonyiye kulwekyo kyokola era nkuwadde ebbeetu okusobola okukola ky'oyagala. Serinnya lya Nkooyo ne litandikira eyo. Erinnya eryo ne lijja nga lizimbibwa okutuuka leero bwe tuli. Sebyo ebitonotono bye njagadde okuggyayoko ku famire yaffe ewamu ne muzeeyi wange. Ndowooza kirala kye nja okutandikirako okwogerako kye nsonga ya Gashumba. Ennaku ezo nali ndaba Gashumba n'avaayo n'ayogera n'agamba nti Abanyarwanda bangi era n'agamba beetegefu bayinda bulinzi wiso tebajja kuwakula ntalo naye singa olunaku lulituuka ne bayisa buyisa haramu okusobola okulabika nti beerwanako bangi nnyo era bajja kusobola okulwana n'okulabika nti bawangula. Kye nandirowoozezza nti engoma z'entalo nnungi naddala eri oyo abazikuba naye embi senga zituukawo ne zitandika okubeerawo nti n'abo abakuba engoma z'entalo ez'amawanga ebintu ebitandika bye basooka okudduka. So twandisabye Uganda nga Museveni yagamba nti yaginunula n'agijja mu baali abasosoze nga yagamba nti akoze bandibadde bazimba Uganda eyawamu egenda okweyagalirwamu buli omu. Leero otunuulira entalo eziri e Ethiopia ez'amawanga Abatigure nga balwanagana abasajja ba Abiyu. Abiyu yakitandika ng'ekyomuzannyo n'akola n'ajjawo bye yasangawo already nga byali biruddewo okumala ebbanga eddene n'alowooza nti w'amaanyi n'asindika amagye n'asobola okuwamba ebitundu ng'ebyemmekere bye yasobola okuwamba. But at the end bayi ne bamulagako nti nabo basobola. Kati era otuya gavumenti weeviirayo n'ekuba omulanga ng'eyita buli muzadde alina abaana abali mu myaka egyabavuuka egisobola okulwana bajje basobole okugenda okwaŋŋanga ebitundu by'e Tigure oba okulwanagana n'Abatigure. Kiba kinene kigenda okuddirirawo n'omuntu abajja kiramuza bwenkanya. So twandisabye abantu nga ba Gashumba babanga bakuba engoma z'entalo ez'amawanga beddeko. Secondly, nina n'ekirala kyendaba ekitambula mu mbeera y'ebyamataka. Naye ono minisita omupya gwe balonze ng'avaayo agamba nti bagenda kojja ye tageti ye yakulabika nti asolovinga ebizibu by'amataka ebiri e Uganda ng'era agayagala kutandikira ku kyakugjawo Mailoland. Naye balina okukimanya nti entalo z'amawanga because kale kiro kyegatta ku kiri nti batandika ebintu ebiseera ebisinga batajja kusobola. Abazungu mu mirembe gye bajja ddala abazungu mu kusookera ddala okujja mu Uganda balowooza nabo ebyo babigezaako okubikola naye ne bituuka ne bibalemerera kulabika nti balwanyisa obwakabaka bw'e Buganda. So leero olowooza nti ekizibu ky'ettaka mu Uganda kiri ku Mailoland oba ku ttaka lya Kabaka mba ndowooza nti babeera tebeetegereza kimala.
kuba bw'otunuulira akakiiko k'abamagemerere okulondoola kwe kakulaga nti ebizibu biri mu Uganda yonna eby'amataka, biri eno mu Basongola mu Western Region, biri mu Bugisu sub-region, biri eno mu bana abeeruddawa, biri mu bana bano balakyebwe babadde bajjangako emmundu abo Janet gye yalibeerako minisita, balwanira amataka neewalala. Sirowooza nti n'abo balwanira amataka sayidi eyo bagalwanira lwakuba nti kabaka yafugayo bwakuba batudde ku ttaka lya kabaka, naye because they are certain targets oba they are hidden agendas okusobola okulabika nti balwaninga okulabika nti batuukiza ebyo baagala. Naye balina okukimanya nti ensi yali abaddeko n'abantu ab'amaanyi bangi nnyo. Abasajja nga baani ba Napoleon Bonaparte yali musajja w'amaanyi ddala, naye ekimu ku kyasula Napoleon kwe kwali okulowooza nti olw'amaanyi ge yalina nga yali alwanaganye n'ebitundu bya Europe biyitirivu nga abitadde wansi kubanga bikkiriza nti asobola, teyajja kukozesa amaanyi ago okulabika nti alumba Russia okulabika naye agiteeka wansi. At the end yamufuukira ekizibu neetuuka neerabika nti yamugisa n'embuyinza okutuuka omuteekesa kumusibira ku bizinga gye bamusibira otuuka gye yafiira. Secondly ne Hitler yali musajja w'amaanyi, naye mu maanyi ge yalowooza nti yalowooza nti ajja kukozesa amaanyi ago naye okulabika nti akonkwalinga ensi, era naye yeerijja ku Russia. At the end byamaliza bimugende birala nti Russia yakuba emmundu okutuuka okwawulamu East Germany ne West Germany. Hitler n'atuuka naye nakkiriza nti ddala abasajja b'amaanyi. So nabali tulowooza nti President Museveni w'amaanyi because zino tubayita abantu emmandwa kwe zibanjira. So tulina okukimanya nti emmandwa zibaayo emabega, just bano ziba zibanjirako obubanjizi. Naye twandisabye nti n'abantu abeetisse emmandwa nga zibibanjirako bandibadde badda mu normal senses zaabwe ettaano ne basobola okuba nga bategeera ki kye baagala okukola. Naye ate ne kiteewuunyisa nti omukulembeze wamala ebbanga ng'aludde mu buyinza ebiseera ebisinga bitwala for granted ye President Museveni nti okulwa mu buyinza kimulowoozeseza nti buli kimu akisobola. So that's why balaba nti ekizibu kya Uganda ge mataka, nti lye ttaka lya kabaka. Baba balina okukimanya ekyokulala nti ettaka lya kabaka, amateeka ge tukola e Uganda, amateeka ge bakola agannabbubi agakwata obuwuka obutonde galeka ebiwuka ebinene gagaviddeko ebizibu e Uganda, nti amateeka galina bye gakwata Uganda ne ge batakwata. So suyanke kinene babeera nga bo yennyini waggulu mu bennyini muva abantu abaleka nti bawamba amataka g'abantu amu n'okugatwala tunuyeeno ewoona omukyala yaani Nantaba nga baga nti oyo John Mulamba yali mu kwamba amataka g'abantu. So bandibadde bwe balowooza nti babadde babikola then basobole okukyayisa abantu ati the end baveeyo nga balowooza nti bagenda kukola nga beefula bakolera mu interest z'abantu. Tujja lowooza nti nedda, abantu abajojjobya abantu ku mataka nso yabamanyikiddwa era buli omu alabika nti akola ki abamanyi. So beetereeze wakati nga babaako bye balowooza okukola, bakole ekintu ekigenda baba balowooza. Tukkiriza nti ettaka lirina obuzibu e Uganda, ebizibu bingi ebiri ku mataka e Uganda, naye bakole etteeka erigenda okuyamba bannayuganda bonna, so si kukola mateeka nga balinako ekitundu kye basinziddeko okulabika nti banyigiriza. Ekyo wenkivaako ne ŋŋenda ku nsonga endala. Well, lockdown ya Uganda. Ekisooka nja kugamba abantu nti COVID gyali era bagezeeko omwekuuma, bambala masiki bagezeeko kuzambala. Secondly, abagenda okugemesa bagende babageme. Bigambo bingi ebyogerebwa about those vaccines. Nina ndisaya abantu bagende beegeme kubanga nali n'akantu akamu ke nali ndaba abamu ku bannannyini bakampani agakola eddagala lya COVID nga babuuza mulowooza no bizinesi mugenda kugibeeramu kumala bbanga ki. Abategeeza nti bizinesi erabika nti ekyaliwo n'emyaka 15 bagisuubira nti bakyagiina. So nekitegeeza nti COVID agenda kubeerawo okumala ebbanga eddene. So nandisaya abantu bagende beegemese ku kyonna kye kiri. Then lockdown yawedde, ennaku 42 omukulembeze yateekawo ne ziggwako era yatadde abantu mu bitundutundu. Naye nze ndi omu ku batakkiriziganya na kyakuteeka total lockdown ku ggwanga. Olw'ensonga total lockdown ekosa ebintu bingi, yadde omukulembeze waso giganyirwamu politically, yate sindabawo ngeri ndala yonna naye gyesobola giganyirwamu, but at the end bibaliriza nga ate bizze ku side yawo because already abannayuganda baavu bungi Uganda. Then woteekawo lockdown ez'ekikula bwe kityo ziba zongera ddala kuddiza ddala abantu wansi. So nze ntirandowooza nti bataddewo restrictions abantu ne basobola okuba nga basigadde nga bakola. Naye buli woteeka abantu n'obateeka mu mbeera bwe second n'obateekayo nga tolina nawe na solution yawe kubanga byawedde n'abata.
katukirize nti ekikulu kyali kyabateeka buteesi waka then bamala baveeyo badde ku mirimu nti kati obulwadde bwagenze kana alowooza nti ennaku ezaanamu ebbiizi bataddewo zaali nnyingi nandirowooza nti mwe baali balina okusinzira okulabika nti bagema abantu naye after 42 days kigenda kwewuunyisa nti tebaweze n'abantu miliyoni emu ebadde egemeddwa ate nga batugamba nti tebajja kuta ekonome ya Uganda fule mpaka nga half of the population ya Uganda egemeddwa. Uganda ebanga ina population y'abantu miliyoni 4 then bagenda kugema di afu ya okusobola okute ekonome yonna okute ekonome fule. So na nimba tusaba nti bakole ebintu nga tebali biased mitima gyaye bakole ebintu nga bigenda kolaki kuganyulwa mbuli omu second nalaba nga bavayo bagamba nti abantu basooka okuyambako government mu contributing sente basooka gemesa abantu nti bavayo basoke nti babayambako naye ate nga balina okukimanya nti mu biseera byebimu baavirayo okulabika nti boogera ebintu ebyo at the same time bali bavuddeyo nga bawadde buli mwaka parliament miliyoni 2 so ne weebuuza babalya n'ogamba obayaani naye that's Uganda. Secondly ekyo nga nkitadde ebbali kuba abantu bangi bagamba covid abazungu vaccines baagala kututta baagala kukolawo ebiti naye tulina okukkiriza nti abazungu abanga bakwagala kututta bajja kututta mu mbeera zonna kubanga Africa tubanga tunaffe kye tuteeka ku market kiri ku market automatically tugenda kusobola kulabika nti tubawona tutya because ebintu byonna ebiyimirizaawo ebintu ebina ebiyimirizaawo obulamu bw'omuntu bina biri mu mikono gyabwe kogate ebya communication bye batutegeerera kogate ebya health bye batutegeerera World Food Organization bye batutegeerera wulira World Bank bye batutegeerera then ku kiki Africa kyetunda kyeteeka ku market kyetugamba nti affe tulina kino tujja saana okukola okulabika nti tukola ki so okuba ntweyimirizaawo so nze nayisa abantu bagende maybe tuongere saba Katonda because abanga bakutujjawo bajja kutujjawo ndi omu kubakkiriza nti covid it's a man-made disease. Eyali president wa America owa 35 John F. Kennedy era nga ye mukulembeze akyasinze okuba omuto mu bakulembeze abaali bakutte America yakwata obuyinza ku myaka 43 yavayo n'agamba mu 1963 yali Novemba ng'ennaku z'omwezi 12 yavayo n'agamba nti ensi esemberedde ekizibu kyetannalaba abasinga kibatannalaba kibabuusa amaaso n'agamba nti ensi erina group erowooza nti ejja okutegeerera ensi ng'abantu bano batudde mu bitongole ebiramuzi batudde mu bitongole batudde mu byobufuzi bali mu sisitimu z'amagye n'ebirala basalirawo abantu baagala okusalirawo omukulembeze abalondeddwa abantu ku ki kyaba alina okukola n'agamba abantu bano bakuliyetinga entalo okwetooloola ensi naddala eri abo abakulembeze abatebakkirizamu ne bajja abakulembeze abalondeddwa abantu ne bateekayo abakulembeze abagenda savinga interests zaabwe n'ava n'amenya Freemasons n'amenya secret societies n'amenya Bilderberg n'amenya Illuminati n'obubondobondo obulala n'agamba naye nze over-minded body nga nkyali president wa America sigirikkiriza kufugira wansi wa muntu yenna. Kennedy wamala okuyogera ng'ennaku z'omwezi 12 waayita ennaku 8 ne bamu assassinating in the same month November ng'ennaku z'omwezi 22. So ekyo njagadde okyeta nga nteeka ku kino nti ensi waliwo kye bayita New World Order nga tulina abalowooza nti be bategeerera ensi ate nga nzikiriza nti bagitegeerera because bagiyina basetinga ebintu ate ne bikola. So nzikiriza nti covid it's a man-made disease nga ina hidden agendas z'abo abalowooza nti bategeerera ensi okusobola okuteeka gye baagala okulabika nti batuteeka. Kanzijukira Magufuli awo mulemirembe yavaayo n'agamba nti bano covid nga bamaguse nnyo sirimu bukyanga ayingira wano tetulabangayo effort yali eteekeddwa okulabika nti bakola eddagala lya vaccine naye nga kijja kwewuunyisa nti bukyanga sirimu ajja n'ayingira naddala Africa mu mwaka gwa 1980 bukyanga jja yakatta abantu abakwata miliyoni 47 ng'abantu era abawera abalwadde bali mu miliyoni 23 n'obutuntundu nga 9 plus abalwadde naye nga okwetoola ensi yonna naye nga bagenda kulaga nti ebitundu 91 biri mu Africa. Tugambe nti Abafirika basinga obuseegu Abafirika basinga okwagala ennyo sex ansa yange ejja kubeera nedda. So n'okugjayo akatono nti covid mwendesi wa siriimu AIDS kigereesebwa nti kyakolebwa ng'ekyokulwanyisa n'omu ku basajja bakyoma omuntu bali bamuyitanga Robert Charles Jalonson kati akyaliwo mulamu yadde mukulu nnyo mu myaka. Mu biseera America yabeera n'entalo ne Vietnam wakati nga Russia nga abakomunisi bayimiridde ku side ya A then ne America nga abacapitalists nabo bayimiridde ku side endala ne balwanagana America otwala yamalawo emyaka emiyitirivu ddala oluvannyuma nekituuka ne kirabika nti
kyagiremerera naye wakati ng'eraba nti eringa eremereddwa ne batandika ne bakwasaganya ebitongole Institute Cancer ne bakwasaganya ekitongole ekirala ngaali abo baggalo ne balabika nti baweesa ebiwuka ebyenjawulo nga ne vayirasi ya AIDS mwe bagikolera. Sale tujja kulowooza nti eddagala teririiyo baliina naye balikozesa mu gundi ez'enjawulo nti ojja gisanga nti nkola emu eya ssente bafunamu ssente bakikozesa ng'ekyokulwanyisa babiyitamu mu ngeri y'okkendeeza omuwendo population ng'olredde bakyetaaga kuba ensi erina population y'abantu 7 billion point something nga Africa erinako 1.2 China 1.4 India 1.3 naye nga bagamba nti kwezo 7 billion plus baagalako okudiliitinga 3 billion nga 1 billion baagala kugijja mu Africa ne bagamba bagenda kusobola kulabika nti bakikola batya. So bajja kuyita mu madagala bayite mu byempuliziganya bayite mu bintu byonna ebiyitirivu ebirala. Sekya COVID yokka yadde COVID ng'ojasanga it's a main target okulabika nti batuvuga tutwala ali batwetaaga nga bakuba abantu oluusi ebidagaladagala naye nga tetunnateeka bwesigwe trust bwesigwa mu bantu abasomyeko abasomye mu mawanga gaffe nga tulowooza nti omuntu wanaalwala tutunye eggwanga nga Uganda nti omuntu walwala batamutwala mu Kenya International Hospital ate bamujje bajja mutwala India, Germany oba USA. As if tulina bantu bayivu mu ebyo bintu. Ntulabika nti amaanyi sente tuziteekere then okuinvestinga mu bantu abaffe. Olaba omugezi ate mu kifo okulabika nti bamusupportinga bamulwanyisa bulwanyisa. So tujja sigala nga tutambula mu layini zeezimu okulabika nti twongera ettaffaali mu kulabika nti tutuukiriza enteekereza z'abali abasajja. Ko tunya abakulembeze be tulina nga nabo bali selfish. Oli asalawo n'akola yavuwaza abantu baalina dani okukolerera okulabika nti ayamba abantu balina okulabika nti babasitula. For example, Museveni yakajja n'akwata obuyinza mu 1996 yasangawo companies ez'enjawulo njaleeta for example Sembule n'etuuka ne bagamba nti yali emenyese mbyenfuna. Bwemenyeka mbyenfuna twali tulowooza nti gavumenti yonna eyagala okusupportinga abantu baayo byandibadde ekwata ssente nerabika nti esupporting ekisaali kituufu bakikola intention ne basobole okugijjawo because balowooza nti bantu betusanze nga bali financially stable bajja kubeera bazibu bakusobola kudiiringa nabo. Sembule ne bagisula intentionally ne bagirepressinga ne roofings. Naye ssente zitandika ekintu ekipya ndowooza ziba nnyingi okusinga ezongera mu kino gwe mugamba nti anafuye financially. Ne bagijjawo ne zi cooperative banks zi commercial banks ezaali ziyamba mu bintu ebyobulimi okulabika nti bitambula. Zi coffee marketing board ne webuza then ogenda because ojasanga nti backbone ya Uganda ebadde agriculture so yanakati osanga ekyali. Naye wandibadde osanga nti sene empitirivu ezabe ziteekesa mu bintu ng'ebyo zi commercial zi cooperative banks tosobola kuzijjawo ate ng'olwedde okola ki ogamba nti backbone ya Uganda eri agriculture. N'ebitongole byayambanga ku bantu naddala mu bintu by'obulimi mu kubufunira ebutale n'ebintu ebirala byali bireka nti byava kati mbasiraba ng'ekiri olabika nti okolerera abantu okuggyako okubavuwaza intentionally olwa selfish interests okulowooza nti omugagga tafugika then gwe yavuwaza abantu ojasobola okufuga emyaka emiyitirivu 50-year master plan and above olabike nti gwe osobola okubeera nti oyitawo. So kati nga tukyalina abantu abalina endowooza ez'ekikula bwe zityo tujja kusigala nga tutambula nga bwe tutambula ate ne bali tujja sigala nga tubakubira paasi ennene okulabika nti basigala batukulembera ebbanga n'okulabika nti tugatta ettaffaide ne ku programs zaabwe ze balina osanga gye tuli. So ebyo byo byebyo then wenkivaako ne ŋŋenda ku nsonga endala nali ndaba mu biseera by'amalwaliro obulwadde bubeeredde obungi amalwaliro nga geeramula ddala gali private abantu bangi ne bava ng'omuntu otwala omulwaddewo ne bagamba sokosa soko deposit wa miliyoni 3 nomala okugateeka ku account omulwaddewo n'amala okufa wamala okufa ne bakulaganira ate olina osasula miliyoni endala 8 oba 9 oba 10 oba si kyo singa ekyapa ffe tukuwa omulambo then okole ki ojja sasula mpola. Abantu bangi ne bavaayo ne bagezaako okwekubira omulanga ne minisita wa health yavaayo okwogera ne Nabbanja mwennyini nga prime minister yavaayo ne yagamba nti Uganda tuli mu free market economy so buli muntu waddembe okwera mulanga waayagala ne beerabira nti eno Uganda amalwaliro ge tulina amanene ojjasanga agasinga obuyitirivu ng'abantu bagwira sente bazikola nga bazikwata bazifulumya bufulumya ggwanga dani okulabika nti baziteeka mu ggwanga at the end mumaliza tugenda kukikaaba because okukkiriza abantu bano yabanyaga naddala abalinga bali nti be balinamu kaakatono
nosawo n'obateera ensega zaika nti zibanyagulwa nga temwefiiriddeeyo. Nzijukira in 2008 America yafuna akatubagiro ka credit crunch whereby banks zawulanga abantu loans mostly abaana b'amasomero nga banki emu ejja neekuwa n'endala nejja neekuwa bagamba onaamala okusoma ojja kulabika nti osasula. Tewaliwo nkola yakugatta kusobola, tewaliwo nkola nga kati eriwo nti oli waagala najja looni mu banka noyagala okugenda ogijja ewalala. Waliwo bwe basobola okuyita ne bamanya nti omuntu ono alina looni mu banka wenti oba empisa ze ziri bwezi tasasula oba asasula. Luli tekyaliwo. Ne bawula kyatuuka ekiseera ng'ojjasanga omwana amaze okusoma naye omulimu gw'akoze ssente zaafuna tezisobola kusasula mabanja ago ne omuwa ebbanga eddene. So nekituuka nti banks zaatuuka ne ziwalinga bankrupt. Ne zigenda mu katuubagiro k'ebyenfuna. Bwe zituuka mu katuubagiro k'ebyenfuna kampani enene zitandika okulabika nti zigwa. Kyaviirayo gavumenti yadde nabo bali mu free market economy, kyaviirayo gavumenti okulabika nti einterveninga mu byenfuna ebya America okulabika nti baali tebajja kuleka amakampani manene kugwa. Secondary ne banks basaba bakwate mu kitavu ky'eggwanga naso okulabika nti basupportinga abantu abo. Kati nze nandisobole because amawanga gaffe naddala gano agakyakula ojjasanga nti mawanga gali agakula bajjayo ebibi ebirungi ne babireka. Tibagendanga Cuba ne bajja entulugunya y'abantu ne bajjeeta mu Uganda nasaba okugikosoba nakyemalira n'ekizampo ze batuwa. Naye ebirungi ng'ebyandibadde sobola okulabika nti bisupportinga abantu nga tuyigira ku bali bye bayitamu ntulabika nti tubyewala obutabiddamu ebyo tebabifaako. So leero ojja kusanga nti embeera ezo ez'ekikula weekityo nti temufuddeyo ku bantu bammwe nga bali babanyaga at the end abantu baamala okwavuwala nga tebakyalina kye bazza eri mimwa gyabwe mujja kubalabira ku nguudo ate mwaka akaseera nsuubira bajja ba tebakyalina kyakusalawo. Yadde ebiseera bingi amaanyi bantu bageewulira olina agamba nja kukola nti banalinda ba President Museveni wande yali ayogera n'agamba nti Gaddafi yali mutiitiizi bakuba batya ne batuuka okujja mu capital state Tripoli n'ogenda ng'omutiitiizi n'odduka buddusi nga tofulumiza yadde essasi. N'agamba ye yali akubidde ku Jacob Zuma ya president wa South Africa essimu bagatte amagye balabike nti balumba Libya balage abazungu nti eno Africa teweetaaga muzannyo. N'agamba ye bajja kukozesa long range missiles okulabika nti babajjayo. N'aleeta ekya Stalingrad. Ne beerabira nti Stalingrad kyanjawulo ku kyali e Libya nti ekya Libya bannansi ye bali basitukidde mu gavumenti yaabwe nga bagikooye. Ekya Stalingrad kyali aleeta during Second World War byali bya Germany amagye amagwira nga galumbye Russia. So bannansi basobola okulabika nti abannansi bali balwana against de bagwira. Tuwiki Libya kyali kizibu nti onagana bannansi otawo lwali oluzibu. Second ne Gaddafi yadde yadduka n'agenda mu bitundu ebyenjawulo n'agenda n'atambula mu zibbengali suuti ne bwalala gye yagendera. Ojja kwekanga nti ebikolobero naye yayagala okuleeta ku maanyi. Abula ekimu ku nsobi ezaakubya Gaddafi ge gaali amaanyi agasukkiridde ge yatadde ku bantu. N'amawanga gaali gazinga ozinza okuyimirira naye ewamu nga Russia ne bavaayo ne bawanika emikono nga bagamba nno kati ate kisuse. Tosaasitula nnyonyi kufuwa mazzi gookyo eri bantu. Ojjeyo eve machine ositudde ennyonyi waggulu ezina eve machine guns bakuba bukubi. Bannansi abafudde bayeekera bannalukalala. So n'ebintu ebirala ebyaviirako ebyo Gaddafi n'abika nti yakola bw'atyo. So President Museveni mmanyi nti emessage yali agiweereza ddala bannayuganda abaagala okugezaako naddala bali against him abaagala okugezaako okukwata enkola endala yonna y'okulabika nti bamujja mu ntebe ewooma. Message eyo yali mmanyi agiwa bannayuganda naye era naye aba alina okukimanya nti obukulembeze bwa kaseera. Second teri mu nkulembeze w'amaanyi asobola kulwanagana bannansi be n'abawangula. Bandibadde bayigira ku byafaayo naye ensobi gye tulina nti we learn nothing and we forget nothing. And we forget nothing. We learn nothing and we forget nothing. So ekyo nakyo nga nkitadde ebbali. Ensonga endala gye nandibadde njogerako nti omuzungu omu yavaayo n'ayogera n'agamba nti Africa yasigala emabega ku revolution ezijja zitakinga place like industrial revolution eyasooka, legal revolution eno gyali takinga place nayo Africa negireka emabega, urbanization nayo nejja nereka Africa emabega. N'agamba nti kati guno omulembe gwe tulimu ogwa technology gwe mulembe ogugenda okusembayo okulabika nti Africa ezikirira because egenda berekeddwe emabega ddala mu bintu byonna. So
wakati wange n'oyo omulala yenna twandibadde naddala bakulembeze kwa basalawo nnyo kinene ku mawanga wajje galina okugenda bandibadde basalawo bandibadde bakola okusalawo okutuufu kwa mumanyi bagamba never late than never tukyasobola okusitukira wano wetuli ntulabika nti tutambula okulabika nti tugenda gye tulina okulabika nti amawanga gaffe gabeera. Then wengenda ku nsonga endala nina omuntu omu gwe nalaba eyavaayo n'agamba nti avudde mu kibiina kya NUP olw'ensonga baasamu bavaayo ne bavuma abantu then principal taboogerako ye n'akola biki. Ekyo nja kyogerako bwe nti buli muntu yenna nzikiriza nti ali ku side enyigirizibwa ali ku oppressed side. Nzikiriza nti okwegattawo nawe wamala kunyigirizibwa n'okkiriza mu mutima gwo nti nyigiriziddwa then n'olaba we mukuŋŋaanidde ng'oyo abaliidinze naddala eri abantu abanyigiriziddwa notulabika nti tuyimirira okulabika nti twetonderawo ekkubo. Naye gwe oluvaayo n'olowooza nti okubeera ku side y'abanyigiriza oba ku side ya Kyagulanyi then oyamba Kyagulanyi oba oyamba bamulinaanye then subira oba wakyamu. Olina okukimanya nti eri gy'oyita olina gw'oyamba then obeerayo wakati mu kuyamba olinga awaawe weeye gwe asinga okuyamba ebitundu 9 ku buli 100 because oli gyasanga olowooza nti oyamba ali well off. Ye amala kulaba nga kimukutteko n'avaayo n'ayimirira. Secondly, buli muntu anyigiriziddwa alina engeri gy'asobola okuexpressingamu hangaye. Eri asobola okwogera ajja kuvaayo ayogere, eri asobola okuvuma ajja kuvaayo avume, eri ajja okusirika nga naye engeri gy'asobola okuexpressingamu obusungu bwe. So Kyagulanyi nzikiriza nti abantu abo tabafuga. Aye Kyagulanyi tayigirizangako bantu kuvuma. Olw'ensonga nti abantu abagambibwa nti bavuma ojasanga bamu basinga Kyagulanyi obukulu abalala benkana naye kitegeeza tabazaala. So tujja babuleminga era ku mukulembeze aliko olw'ensonga yalowooza nti wakati mu kutambuza okutumbula emijije gy'ekikula bwe gityo nti enkola gyokka jajja okusobola okuyitamu kulabika nti afuga okumala ebbanga eddene. Ne bagaba education system enfu n'ebirala amateeka agabanyweza mu buyinza bagateekako nnyesira naye agalabika nti gayamba bannayuganda okulabika nti bejja mu bwavu wamu n'okukulakulana n'okutumbula emijije egiyinza okuba competent ebyo nga babiteeka ebbali. So nsuubira nti eze results egy'emyaka 35. Then wengenda ku nsonga endala nalaba abaavaayo abaateeberezebwa okuba nti baali baagala okutemula Katumba Wamala ne babakwata abanaku bo ne battibwa mu ngeri gye battibwamu naye ate nga basooka ne bakwatibwa ne bateekebwa mu dduukulu bwa poliisi ate oluvannyuma ne basangibwayo ate ne battibwayo ne babattira eyo ne badde baagala kulwanyisa basirikale abalala baagala kukolayo bati. Kansookerera ku constitution ya Uganda kikyeyogera article ya 28 akawaayiro ake12 kagamba nti omuntu taasingisibwe nga musango mpaka ng'atuuse mu mbuga z'amateeka n'agusingisibwa nakyoka kigambibwa nti azizza omusango. Kati bo simanyi bwe baasinziira kulabika nti abantu abo mubakutte then mubasalidde omusango mu buduukulu wammwe mubattiddeyo. Nsuubira nti kititumbula nkola y'amateeka ne tuddayo mu tteeka Declaration of Human Rights eya 1789 eyakolebwa produced by France after the revolution nga mazo taking place. Etteeka eryo baalikola kuyamba na kutumbula ddembe lya buntu era nso yalikola okwetola ensi yonna naye good enough naffe mu Uganda yosanga tulirina. So niwe tusaba nti President Museveni byalwanyise babega nga tanajja mu buyinza byandibadde ayimirirako ebbanga lyonna tuleke kutumbula mbeera eyo yawannakyama lyatewedde emirimu nti after 35 years then omukulembeze avaayo n'agamba nti obakukwata n'oyagala obalwanyisa then bajja kukuba bakutte. So nti si enfuga ey'amateeka. Secondly n'abalala basobola okijaganyizamu ne balaba ng'ekina kikiyamba but at the end abantu banasalawo ne bakkiriza embeera yokulabika nti etambula ebbanga lyonna ojjamaliriza nga kituuse ku muntu wo babe nga olusi balina bye bazibira bigende ng'ebya zebula ate nga tulina amateeka getulowooza nti ffenna teri muntu ali waggulu w'amateeka getulina tugoberera ffenna ngalayika gatufuga. So n'olw'embeera ezo mbaagala nnyo mwenna abasobodde okulabika nti mubeerako like and share then emaliriza era ngenaba nka uploadinga ne ku YouTube mu mannya ge gemu aga New Uganda SK. Baagala nnyo katende wa Eid
ne Poch Sekka mbatumiddeko nnyo kyakabi.